Mukatambi kano tugenda kuogera ku mizizo n'empisa omukazi ali olubuto gye yayisibwangamu mu Buganda eyedda n'ebyafaayo ebirala nfaafa. Waliwo gye mpulira etalungwa mu nnyo naye ewuuma. Kwebanga nsolo nzibu muve mu lwali naye ensolo ki? Enjiri. Nga bwe ngitegedde leero ndayidde nina okunyumya. Abengala omutandika ekala abasajja mu mpa obugoma. Walalala leero kati abye mukanda yero. Soletalungwa mu nnyo ngate ewuuma. Nalika singa erya bukomere yo wali enkuula naye nga mazima buwoomu yinza ojja kuli obusolo kasenge gwe mmanyi obuluvu bwati ayina amatu bwali kuligiri ayina essowaani yagiteeka wala. Nazzi kuno omukyala bwe yabeeranga olubuto nga takkirizibwa kulya ebintu bino wammanga: omunnyo ogw'ensero, obuyindiyindi, ettimpa, emmere eyokya, ebikajjo, amatungulu, gonja omwengevu, embooge, empafu, ebbumba, engeri yonna ey'ettaka, omunnyo ogw'olusa n'enjagi z'obutula. Ebyo byonna omukazi bwe yabiryanga ng'alina olubuto bwe yazaalanga omwana, omwana ng'afa. Olwo nno ng'obuzibu bumutuukiridde anti balamu be nga bakimusibako nti olw'okuba yali ebintu biri eby'omuzizo kyava azaalidde mwannyinaabwe omwana omufu. Awo nno kye baavanga bamukuba emiggo emiyitirivu nga bwe bamulangira nti wattira ki omwana waffe. Ekyamukubyanga nga baagala olulala abeere mwegendereza obutalya bintu biri ng'alina olubuto lwabwe olulala. Ate empisa y'okusuulumba yabeeranga ya kwewalabalo nga ne mu nnyumba etoyingira wadde okukwata ku bintu bye. Tewakkirizibwanga kukwata wadde ku mafumu ge nandiki engabo ye. Omusajja bwe yabeeranga n'omukyala atasuulumba bwe yabanga agenda ku lutabaalo yasookanga kumufumitako omusaayi ne gujja. Bw'ataakolanga ekyo baabuwe yafiirangayo ku lutabaalo. Kale omukazi atasuulumba kye baavanga bamudibiza ku luggya lwa kitaawe kubanga kyalowoozebwanga nti ebisiraani ebiri ku oyo n'ow'emmindi asena. Omukazi yeekuumanga omusajja atali bba kumwendako ng'alina olubuto lwa bba oba okumukwatako newankubadde okunywa naye ku ndeku emu oba okutuula naye mu kifo ekimu oba ku ddiba oba ku mukeeka. Era ng'omusajja bw'atuula ku muziziko tayitawo. Omukyala bwe yabanga ayagala okuyitawo ng'agamba omusajja oyo nti ssebo va ku muziziko mpitewo. Bw'ataakolanga ekyo n'amala azaala omwana ng'anaamulya ge bayita amakiro. Bwe kitaabanga ekyo ng'azaala mufu bw'ataabanga mufu ng'abeera amaanyi talina olwo nno ne nnyina ng'alwala endwadde ennene. Omukazi ali olubuto yalinanga okumala emyezi mukaaga oba musanvu ng'akyasula ku kitanda kya bba. Omanyi abasajja abakopye edda baabeeranga n'ekitanda kimu kimu nga okwo nno kwe basuza bakazi baabwe mu mpalo nga buli omu bamuwa ennaku kumi kumi. Leero bwe luba lwakabejja nga yasula, enkya nassaza naye n'asula n'olwakaddulubaale bwe lutyo. Omukazi bwe yabanga anaatera okuzaala baamutenganga olubuto mu mbiriizi eruuyi n'eruuyi n'omuzigo ogulimu eddagala okwo nno kwe bayita okutenga olubuto. Bwe waabanga wakyasigadde ennaku nga kkumi omwana azaalibwe omukazi baamuyengeranga eddagala n'alituulamu okwo nno kwe bayita okumenya amagumba kubanga yalituulanga mu butuuzi ng'alannamye.
Ekisembayo, omukazi bwe yafanga nga alina olubuto, baamubaaganga ne bamuggyamu omwana anaaziikibwa yekka ne nnyina yekka kubanga kyabanga kya muzizo okuziika abantu ababiri mu ntaana emu era nga tekikolwa mu Buganda bwonna. Ebyo nno bye nsobodde okubawaako leero ebisigadde mu birinde luli. Akume Embozi tebankadde. Waliwo gye mpulira talungwa munyoo naye ewooma. Kwebanga nsolo nzibu muve mu lwali naye ensolo ki? Enjiri. Nga bwe ngitegedde leero ndayidde nina okunyumya. Abengala omutandika ekala abasajja mu mpa obugoma. Walalala leero katyabye mukanda yero. Nsolo etalungwa munyoo nga teewooma. Nalika ezinga eryabukomereyo wali enkuula. Ebyafaayo ebyawano n'ebyawunaayira ebya Buganda ne bassekabaka abaabula abakulembeze ba Uganda abaasooka biki bye baakola abaffe lwaki baamaamulwako kati nno otuuse subscribinga ku YouTube channel yaffe twejjukanye Emboozi tebankadde.